rotate your device. You can't turn your phone while live. Give it out, try it. Newton Butera, the house of wealth. Tusanyuse nnyo kubalaba. Newton Butera, the house of wealth. William Katongole Kiganda nsanyuse nnyo kulaba Sendaola Vincent. Tugenda kwogera ku FIA leero mu studio za How TV. Nzize ne muganda wange gwe bayita Mugalu Elijah Paul. Buuza ku bantu ko. Yes, Mugalu Elijah Paul. Banji bujo mulaba mu sharing, inviting. Kati how bulijo nengere kati ntukire dala wetuli Wood House poloti 58 level 2 omulabo agiyita Tanania Kamusini 58 Alfred okyo tukwaniriza buno Fred nakazi tukwaniriza gambi lero tugenda kwogera ku FIA kitwandise okutya oba okubeerawo nga guwulira okutya kulemeseza ebintu byogenda mu maaso naye mbadde nsaago yenna aliko kati nga nze bwendiko ekigambo share kyoba otandika nakyo mbadde nsaba onyigira agambo share ng'onyiga ku Facebook group mwoli ng'onyiga agambo share kuwoloyo kwennyininyini saako n'okuyinvitinga mukwano gwo mu messenger ajja atwegatteko owulye eŋŋoma y'okutya lwaki bangi ekyabavugira mu matu nga ndi ne mukulu wange ono okusinza ku Wood House Gambia Port 58 level 2 otusinzira olunaku lw'ennaku z'omwezi 2 omwezi guno gwokubiri okubanga tubaweereza. So nsanyuse nnyo okukimanya nti no muli bangi awo mukuŋŋaanye tewerabira House of Wealth twagamba nti mwe mwenna abali eyo amagezi mugalina naffe tukwatako matono ne tusharinga. So kimpa essanyu okulaga ensi nti sisobola kubeera nga nze nzekka eyeekubira eŋŋoma then nembiibiza ku mazina ago then nze DJ nze MC nze buli kimu kyova olaba nti abantu nga Bamugalu Elijah Paul abawuliriza message ya House of Wealth nga bakyali Abu Dhabi bafuna okwagala kw'okutambuza message nekibeera nga kati wetwogerera ffenna wetuli tusobola okujja ne tusomesa abantu ku business ne tusomesa abantu ku bintu ebibalemesa. Leero twasazeewo twogere ku FIA era nga kasita tulabanga ekibiina kijjudde anti nebeera nga Harvard class etwala abantu batono ab'obwongo bokka bukkakana nga ffe ekibiina tulaba kijjudde nga tutandika. Kansubire nti olina gwoyise Kivumbi William Agretima Sco webale kubaawo Brian Ayise Nsereko Douglas Moses Blessed Wamala Canada egamba ki omukulu Moses Blessed Wamala webale ku byonna byokolera House of Wealth webale kusaasaanya message Canada yenna twamuwamba olw'okuba gwawona omwami gwenjagala onoonye bamuyita Philip naye ali Toronto Canada anyumirwa nnyo emmere ebinyeebwa ebisekuddwa House of Wealth n'abateesa Esther how are you my dear kansubire nti olina gwoyise saawa yonna mu ddakiika ntono tugenda batutandika tugenda kwogera ku kutya FIA. Dennis Tumwine watching live from Kuwait given Ellen aga nti wamulese Ellen Abu Dhabi nakibaddeyo emyaka gyadde 3
nagenza okulaba nga kinyonyo ky'omuganda agamba kanve enkoto nga kyayo kyakiyidde kinadde enjo kya bulabi olwayidde nenjirekera abasajja abo kubanga ekyange kyayidde ningaka ntandika ekirala kyova olaba nsobodde okufuna kisokulako nange ku Good House Uganda ena miliyoni 41 naye miliyoni 44 abantu babiri kati abali ku Good House nange nno omukisa okubanga given Ellen nsobola okulabirako wano ku Good House naye mbadde nga bwegambyeko nti share omanyi share bw'osharinga tusharinga emirundi 3 tusharinga ku timeline tusharinga ku Facebook group gy'olimu ne tusharinga tusindika link eri mu messenger eri abo bonna mikwano gyo lwaki osharinga nti notification waliwo ayinza okuba nga tanalikinga page nga tagifunye naye bw'onyiga share kitegeeza nti aba yegattako tolina bulwadde bw'olwala singa oyita omuntu ajja alabe podcast era teriyo ddwaliro nga nti lyo omuntu bamutaddeko ecupa olw'ensonga yise omuntu okulaba podcast gamba nange sigenaako mu maziika ne bagamba omugenzi olw'okumala okusharinga n'atuvaako mu nsi eno n'afa era ga amaziika tegagenda kukola ki tegali baayo so tusharinge fasta tusharinge kuba wano ndaba sofa abasharinze mbalaba wano tusharinge fasta abantu bakole ki bajjo tutandike tukyayina eddakiika ndowooza nga 3 okuva kati tugenda kuhandolinga fear za mirundi 3 twagala okuhandolinga fear ya old age okutya kw'obukadde omuntu okubeera ng'otidde obukadde kiyinza okuviiramu okwavuwala oba obutakozesa nsimbi waliyo fear of criticism kyekyandibaddwa oba okwogererwa okutya okwogererwa oba okutya okuvumirirwa oba okutya okusongebwamu nga balina bye bakwogerako birina kye bireeta ne bikwavuwaza twagala n'okutunuulira fear eyokusatu poverty okutya obwavu ogenda kulaba okutya kw'obwavu ate kusindika kutya omuntu mu kwavuwala kwennyini kulinga olina ne certificate y'omubwavu naye nga kyavudde mu kutya obwavu kasita tulaba wano ffe ekibiina nga kijjudde nga tusukuma tuwawo shares tulinze abantu tubalabe nga basharinga mulina okuba nga bw'oba wakakoonako ng'osharinga nga tutandika omusomo wano sharinga tutambule kiraasi enyuma mulimu ku baana kiraasi enkalu nawo olaba ndabe nti nno n'okusumagira kuba kungi naye abaana bwe bawera okusumagira tuwaba tusharinge tutambule tusobole tuzuule nti bannange okutya okimanye nti nno waliwo ali ku kyeyo lwakutya nga yaganze nkoze emyaka 5 ku kyeyo naye nga taliyo olw'okuba nti ekyeyo ekinyumu bakifunyeemu wabula ali olw'okutya byonna house of referere bireesi ebikusemberezaawo wooli ne bwoba oli Kuwait ne bwoba oli Oman ne bwoba oli Dubai ne bwoba oli Durban ne bwoba oli wane waffe e Uganda Kabalole Lukwinjiri Kabale okutya kututambulira bufi nange kenyini ali wane emabega w'omuzindaalo nange nina okutya kubanga kitundu kya butonde era buli omu yatondebwa n'okola ki n'okuba ng'otya kiraasi egende egaziwa twagala egaziire eddala olw'ensonga emmere nteriika nnyingi nnyo tetusobola gimalawo mwene entamu ate obusiraamu bwagana okudiibuula singa eyitirira obungi ne tuyiwanjiwe kiba tekikola so goyita yinga kalinkawo messenger sharinga mu Facebook group yonna gy'oli mu message yaffe teboola ddiini teboola ggwanga teboola kibiina ky'abafuzi teboola myaka kasita olw'ensonga engoma evuga yakola ssente kuza ssente nazisigaza tugende mbwetwaze mbyenfuna ng'olina z'otulisa olina z'osize ate nga tolina mabanja so yitaba oyisaawo otambule naye nga nyongera okwebaza gwena nzerayike nga sikuwadde ka ssente omulimu omubiri gw'oyiwawo siyinza gupima n'eminzaani egupima simanyi bwe baba bagiyizaako iwawo omubiri ogwo ng'oyita abantu yetawo omubiri ng'osharinga vidiyo tambule sofa okusharinga tekubadde bubi era kiraasi egaziya alright so tusobola okutandika olwaleero mukama tumwebaza olw'obulamu mukama tumwebaza olw'okutuwa omukisa nti ku magezi ge tulina amatono tusobola okwawuzaako ne tugabana naawe mukama tukwebaza nti otusobozesezza okuvaayo ne tugamba nti tujja kuweereza abantu twebaza mukama olw'abo bonna abatulaba twebaza mukama olw'abo bonna abaweereza message yaffe twebaza mukama olw'abo abajja ne batuwagira ku House of Wealth twebaza mukama olw'abantu bonna abaagala okwejja mu mbeera okwesitula mu mbeera ey'ebyenfuna abafiiriddwa mwenna tubasaasira abagudde mu bubenje tubasaasira soka tuyingire ekibiina tusome
nga tugenda kusoma ebitugaggawaza Mukama. Ebyo byonna tubisaba mu linnya lya Yesu Kristo. Amina. Alright, fear ziri mukaaga. Kituufu nnyo. Gezaako okuba nga azimenyera. Tulina fear of old age. Tulina okutya okw'okukaddiwa. Ffenna tutya okukaddiwa. Fear of poverty. Tulina fear ya poverty oba okutya obwavu. Fear of ill health. Tulina fear eya ill health. Kwegamba tutya obulwadde, tutya okubeera nga tulina obukonzi ku mibiri, tutya ill health. Fear of death. Tutya okufa. Kyova olaba oli ng'owaye jangu twogereku eno gavumenti abasajja tebankuba, kiva mu fear ya kufa ne babeera nga batiira ddala okufa. So fear of death eyo nayo gyeri. Fear of criticism. Fear of criticism kwe kubeera nti toyagala kugambwako, otya okugambwako, otya okwogerebwako, otya okusongebwamu, otya okugambibwako. Kugamba buli kye baagala okwogera nga kikwata gwe nti wakikoze bubi, tuyina okutya okwo. Okutya fear of losing a loved one. Yes. Fear of losing a loved one. Fenna tukimanyi nti obulamu bwaffe butambulira mu love, mu kwagala. Kati abantu bangi babadde mu relationship, omusajja akukuba oba omukazi akutema, omukazi akusooza, naye nga buli lwowulira nti agenda kukulekawo ogwamu emirembe n'ogo why kansigale mu relationship kyange kino nga kibi. Abangi balina n'obujja, abangi balina jealousy ne envy, naye nga okutya okubeera mu subconscious emabega wano kubeera kwa kutya omwagalwawo okukulekawo. Fear of losing a loved one. So tujja kukola series 2. Alfred Okera akayiyewo agambye fear of old age, fear of poverty, ill health, death, criticism and losing a loved one. Fears zino omusajja yazoogerako baali bamuyita Napoleon Hill mu katabo ke aka Think and Grow Rich. Naye kati ffe nga House of Wealth twagala nti tetusoma busomi katabo ne tujja leka peeji ewaje. Bwe tumala okubisoma tulina okujja ne tubitunulamu tulabe bitunyiga bitya nga ffe Abannayuganda, bitunyiga bitya nga ffe abasiisi ba capati, abaguzi b'amataka, abakola mu gavumenti, abakolera banks, abakolera ebitongole ebyenjawulo, bitunyiga tutya ate ne bitulemesa okugenda okugaggawala. Kyova olaba twayagadde leero tugenda kusekulako 3. Tugenda kwogera ku ki? Tugenda kwogera ku poverty, fear of poverty, fear of criticism, old age, ne fear of old age. Samba tugende mu maaso. Funako gy'olondako yonna. Ndowooza kantandike ne criticism. Fear of criticism. Mu nsi buli muntu yatondebwa waliwo kye bayita nti mu butonde ffenna twenkanankana. Lwaki? Buli muntu alina obuwongo buswakire muno obutuntundu 3. Buli muntu alina omusayi mumyufu, amaaso 2, tulina essaawa 24 n'ebintu ebirala ebitufaanaganya. Naye teriyo muntu ku nsi azalibwa nga ye tatya kuvumirirwa. Buli muntu atya okukola ki? Okuvumirirwa. Naye okuvumirirwa kuva mu bikolwa. Bw'oba tolina kyokoze teri asobola kwogera. Wabula buli w'okola ebiva mu kukola mulimu okuvumirirwa olw'ekyo kyokoze. Kati ebiseera ebisinga tutya okuvumirirwa olw'ensonga otunuulira nogaa nti nno banandaba batya nti abadde avuga emmotoka ate kati ninye takisi. Banandaba batya nti ate abadde asule munyonyo yikati ate nonya kasinga oluumu. Kitegeera? So ebyo byonookola ng'ovudde mu kiri kibadde bakusuubiramu, wajja kuvaawo okuvumirira ate kotayagala kukola ki? Otuukako. Kakali ke baga banandaba batya nti nze abadde ku kyeyo e London ate nkomyewo okusiika capati ebwayise. Banandaba batya abadde akola mu banka ng'ambala millions ate kati ndi mu kusuubula nanasi nzitwala nakasero. Banandaba batya nze omusajja abadde akeera nga nsiba amataayi kaakano ndi mukaayanira wa Kiseka abasajja abeetisse ensawo yange ey'obumonde. Banandaba batya nga nze neesika. Banandaba batya omusajja mbadde ku kyeyo nga nyingiza $2 n'ekitundu nzire Uganda ndandike business nga tesobola nakuŋŋaanya kakadde. Leka
kansigale ku kyeyo nga nfuna 2.5 nga nfuna 7 olwo otyo okukola ki naye buli lwotyo bananda abatya n'okola okusinziira ku bananda abatya oba weggalirayo nabiki by'olitandika mu nsi so ofuba okulaba nti bw'oba jjukira gavumenti ekyetawo okutya okwogererwa byogenda okukola byebisalawo bagenda kwogera batya bananda abatenze mubadde omukazi yekuba makeup wange nekola akaviiri akatuufu ng'ate nfulumye siinako makeup ku face olwo owadde space bali bafune bafuuke bapangisa mu mutwe gwo olwebyo bagenda okwogera okitegeera mu byogedde awo waliwo ekintu ekinsanyusiza nnyo waliwo ebintu bibiri Paul oba ali obigenderedde men don't go down in sex women don't go down in lifestyle kanka kutegeeze abasajja tetussa mutindo gwa kwegatta abakyala tebassa mutindo gw'enneeyisa yaabwe obulamu bwe babaddemu kanku ekyokulabirako nti omusajja yenna buli lwabeera ng'alina omukyala gwegatta naye tugambe nga ye mukyala wo wawaka nga waliwo level kwe bali tugambe ng'eri ku 50% sex life yaabwe y'okwegatta ng'eri ku 50%. Omusajja oyo n'agezaayo endako n'agenda ebbali eyo ne bamuwa sex n'ava ku 50 gy'abadde asanga ewaka n'agenda ku 65 balina okumukwata eva nga addayo eri okuyenda kubanga abasajja tebaagala kusuula mutindo ogw'okwegatta so ekyo ate baabakyala si kye babeera ku baabakyala babeera ku lifestyle kankulage bwe kikola nti omukyala bw'ageza n'abeera nga ayina omwami avuga tugambe motoka ya kabi akolera bweru kwegamba wa masappe ng'omwami oyo abadde alina ebintu byamuwa tugamba amuwa ssente z'enviiri amuwa biki bwe baawukana omukyala tassa wansi lifestyle eyo era bw'ojja naawe n'omukwana aba akusuubira oyongeze kweri kati abakyala banandaba batya bano kabakuba nnyo okitegeera nti oyinza omugamba waaye lwaki totunda emmotoka eyo etuwe capital tutandikewo kuba omwami yakuleseewo kati tutunde emmotoka eyo tujjemu capital witandikewo olabirira ebintu byonaga bananda batya nga ndi mu luzira bwe ayisoomu okitegeera ndi nyamba era okukakkana ng'asigadde n'emmotoka ye nga esika ku kkubo kuba talina mafuta ebeera nga emubonyaabonya mbadde njagala kanyiga obonyezi naye yongera osekule so kati okutya okuvumirirwa kuli nnyo mu bantu naye kutunuulidde nnyo bitugenda okukola kati mutunuulya nnyo bwe naakikola kino kyekiddako bwe naakola kino bwe ndizayininga neeva mu kkola ya radio station bananda abatadde pulizeta nga nze nsalawo obuyimba obukubibwa ngende mbeere mu bintu nga sikyabeera mubaga wa muzindaalo sikyagamba naye katugendeko mu bulango babakama baffe so buli otunuulya bananda abatya enziri zonna ezigenda okugulyawo otuuke ku binene mu bulamu oba oziggala ate munaye mu kuzigajjukira obulamu olina obwetambuliranga gwe omuntu teri agenda zikugulira gwe boogamba nti leka nali e Uganda nga sifuna kakadde bizinensi bule tezikola e Uganda bananda abatya nga nzizeyo mbadde nkafuna kamu kitundu nemerera okuyingiza 7 omwezi kambeereyo olwo Sseruganda ogenda so wandirwanye okulaba ng'ova mu kutya bananda abatya n'okwogerera lwaki nti abo bonna abategese okwogera oba bagenda okwogera bantu nga ggwe tekuli kali divine okitegeera olaba ne Yesu kennyini bamwogerera bwe yawumba akanyonyi mu ttosi ne kabuuka era bayogera nti nedda ssebo toli mwana wa Katonda okitegeera naye yasigala akola ebyamagero olw'ensonga yali ku bananda abatya so bananda abatya bw'omuteeka mu mutwe ayongera okugaziya kye bayita okutya ate gy'oko omugazi w'okutya okutandika byonna gyogenda kutandika bananda abatya nga ndese nanaaso okuva ebukunda ne zizuuka enakaseyo ne zidiba bananda abatya nga nzikudde osawuni y'abakazi neekola omwezi gumu ogwokubiri nenzigalawo bananda abatya nga nvudde mu nnyumba gyemba nesulamu emyezi g'ena nengenda mu lumuze 2 simbawo kakati awo obadde okimanyi nti abantu basigala mu nnyumba landlord n'ababanja emyezi 6
nga just atidde buti kye banaayogera eri kituufu nnyo nti yavudde mwezi apartment otuuse ku level nga tokyazisobola naye n'osigala mu mbeera ey'okunyigirizibwa usually kibeera criticism. Paul bw'abadde ayogera ku bintu ebyenjawulo waliwo ebintu ebibadde bimpita mu mutwe waliwo kyenjagala osooka onootinge omuntu gwe boogerera gwe bacriticinga yayimbye bubi. Owulidde omwana bwe yayimbye naye teyagendedde ku biiti olabye bw'asambye naye tamanyi kusiba mupiira okigendera nti gwe bacriticinga abeera aliko kyakola ate usually acriticinga ffe tubeera eno kyokula Abaganda tulina olugero olugamba atamukutte yagamba. Abasajja be babeera bali mu kigo ng'omusajja bamukutte bamunywezeza balina engeri gye bamukwata ne bamunyiga okitegeera yabeera awulira omugongo bagumalawo naye gwe gwe batanyiga obeera eno wabweru wa yaaye kwatira ddala onyweze yaaye okitegeera atamukutte yagamba yaaye. So kyenjala okutegeeza nti buli lw'obeera nga oliko kyokola balina okubeera nga bakwetoolodde babeeko kye boogera. Ekyo toyinza kukijjawo kuba totuukiridde ate munaye totuukiridde si lwakubanga kyoyagala totuukiridde kubanga watondebwa mu kifaananyi kya Mukama. Kankuwa ekyokulabirako okimanyi nti nno Katonda yatonda Adamu ng'amanyi amazeeko. Katonda yakeera ku makya n'atonda Adamu ng'amanyi amazeeko. Katonda naye kyamuggwako bugwe agenda otunuulira Adamu nga si musanyufu. Katonda n'addamu n'akola research anoonya Adamu okumupafekitinga n'amuleetera ebintu byonna nga Adamu agaana bugaani paka lwe yamuleetera omukazi okitegeera. Adamu n'alyoka agamba at last olubirizi lwange lwe luno. Naye okiraba nti ne Katonda yennyini mu kutonda Adamu yali amanyi amazeeyo naye Adamu yali alina kyabulako yali abulako mukyala. Naawe njagala okimanyi teriyo kintu n'eki ky'oyinza kukola abantu ekisooka ne batayogera oba ne batakirabamu bubi. Kati fe olaba wano House of Wealth twogera ku byansimbi. Senga twalinda tuweze biliyoni 2 tulyoke tujje twogere wano ne bwe twandibadde ne biliyoni 2 ne twogerera wano era wandibaddeyo abagamba naye alabika yabba nzibe nga muto nnyo okubeera ne ssente ezo. Kyokka ate bwe nandize nga sirinaako yadde bandigambye lwaki ayogera nga talina. Okitegeera criticism abantu okujja ne bagamba nti okikoze bubi ekyo gwe ekyo tokisaanira gwe tuwandibadde mu ekyo usually kijja nga gwe ali mu kukikola oli mu kukikola abakwetoolodde nga tebali mu kukikola ne balyoka balaba obubi bw'okikoze. Kyova olaba engeri gye kiri nti tosobola kusanyusa bonna bakwetoolodde. 1 olina okukissa mu mutwe nti ne bw'onookola obulungi n'obubi ne bw'onookola obulungi oba n'okola obubi era bajja kwogera. Ne bw'onookola nga gw'osukkulumye era bajja kwogera. Okitegeera? So ne bwe kyandibadde nti njagala kunoonya example. Senga obadde ovuga motoka za mpaka ne bwe wandikulembedde wayinza ovaayo omuntu n'agamba naye bwe yatuuse walinga ku koona nabadde njagala emipiira egyo agisitule gina ebiri egyeno agisitule bwati nga tewagisitule naye nga gwosinze nga gwe nambeera okuyetingakaawo kanzire ku example y'omupiira ndi mu mupiira tulabye abazanyi bangi bazitane ba Figo ba Messi ba Ronaldo bazze baguzannye naye omusawo osanga nti Messi akubye golo 45 olina gyanagamba naye nga takozesezako ku right. Musajja bamutonda naddyo bamutonda na muzanyo mu mwaka gumu ne gugwa bwe guti kirwanise kalenda ya ng'atebye golo zizi naye oliyaga Messi takutebesa mutwe Messi tatebesa kugamba abantu baboogera banoonya gwe woolemereddwa kaobenga okoze ekintu ngoloza kyekirungi kobenga okoze ekintu nga ngoloza kyekibi abantu buli kaseera balinoonya buli kaseera woolemereddwa. Sseruganda nanganda gwanda abantu teri app egenda kujja mu nsi egy'okutya kuvumirirwa abantu. Teriyo kyogenda kukola kijje mu nsi gwe nga gwali eyandaba
ng'ogamba tebagenda kwogera balina okwogera ebbanga lyonna naye bw'okkiriza nti okwogera kwabwe kukulembera by'ogenda okukola kuyimiriza by'ogenda okukola tolina kyogenda kukola abantu bagenda katiizibwe nadde enva Abu Dhabi obukosa abadde boogera abadde bangi olikyali muto abasajja bakulu bakusinga lyono by'emyaka 45 bakyakola olagawa abadde bagamba osobola okugenda naye nga 95% badde bagamba olagawa lwaki ogenda tova wano olw'ensonga nti swate erina okubeeramu abantu bati aboogenda ne bakola ki kamba yona ekyokubabeerako ekirala singa embwa eyita wano nga tutudde abantu batudde era ogenda okulaba tetuyinza butajoogerako embwa ereka talya bulungi embwa ereka tezaala embwa erabika nsajja kugamba okwogera kiri ku bantu ne ku bintu so Sseruganda tuweze feel criticism onakolero nga twogala tugambe nti bw'oba oyagala ebintu byonna byogenda okukola ffe tutunidde meyinire kukola sente kuza sente azisigaze wetulyetinga n'ebyo ebintu byonna kukola sente zikuzo zisigaze ofuna obwetwaze mbyefuna ng'olina zoteresa olina zosize ate nga tolina babanja tosobola kutuuka ku ezo zegezaho okunyonyola ezo bokisi zonna n'ozimalayo bw'oba otya okuvumirira ekyo kyo bakulimba bananyini sente mu nsi kati kanko ekyokulabirako omusajja asinga sente ng'akola bizinesi mu Asia gyakama bamuyite Mayuni yakubuulira nti bamwogerera ng'atandika eyo Alibaba mukazi we kenyini wawaka yasooka omugamba tosobola gikola tosobola kukola biliyoni mu Alibaba okutunda ebintu online gyakama n'amugamba nyabo olimba nja kikola kugamba okuvumirira kwatandikira nawe wenyini wa mukazi we yawasa okitegeera naye otogera kati network endoza billion ngana mu $2 za dola teri amusinga sente ng'akola business ku lukalu lwa Asia naye yajjawo biri okuvumirira ntosobola kukola sente ng'ozijje mu kutunda bintu online gyatuuse mulabayo so naawe oli eyo ku kireyo oli eyo mu banka oli eyo ku radio station oli mu music oyimba osobola okuzimba ekintu n'okwata olwaboogera nekikola ki nekituuka ku peak ng'ate bakyaliwera boogera kuba teri mulembe gwenda kujja ng'okwogera tokola ki tekuliwo. In fact kye kinzijukiza nabagamba wano nti Zabbuli eya 23 eyo egamba nti Mukama ye musumba wange wali ku lunyiriro olwokutaano egamba nti anteekerateekera emmeeza mu maaso g'abalabe bange nagamba abantu nti nze buli lwembeera ndya nesitalaba balabe nga mmanye emmere Mukama si yategese nze njagala okuba nga ndiko kyendya nga waliwo abalabe nendyoka manya kekana akamere Mukama kategese. Okutya okwogererwa kiremeseza abantu bangi nnyo okufuuka abagagga bali bannaggwano kubanga bizinesi bagikoze nga oba okugaggawala bakukoze nga kutandika na kitono kyokka ekitono ekyo kiswaza okitegeera okutandika bizinesi ne bakubuuza owaayo okola ki ndi musuubuzi wa kawunga naye ng'olinamu obusawo bw'obuwunga 2 mu dduuka si kyekintu omuntu kye yandiyagadde okitegeera kuba ekyo omanyiko kitera okuva kiva mu mindset okuzimba mu bwongo nti tulina ba perfect okitegeera eri abalala so ffe tukizimba mu bwongo nti oli bwajja n'atutunuulira bwe tuba tusuubula obuwunga tulina okuba n'ensawo 10 kyokka ng'ate bw'ona osawubula ensawo 10 wali asuubula 2,000 ajja okugamba negwe lwaki osuubula obusawo 10 ne bw'ona osuubula ensawo 2,000 wali asuubula ensawo z'obuwunga 1,000 ajja okugamba obuwunga bwonga butono so kyetwagala oyige nti criticism is a constant, it's by default. Kati tulaba nti nsibye wano epeesa lino waliwo abagamba lwaki asibye epeesa nga tekuli ttaayi kati bwendisumulula waliwo abajja ogamba naye nga bulijjo akola podcast ng'asibye epeesa leero kiki okitegeera kyegamba tuyinza bajjawo era nakugereza mu kasitory akaali ak'omwami nakayogera mu luzungu nga podcast zino zitandika nagamba do not drop your donkey. Omusajja yakeera ku makya ng'ayina omukyala we n'omwana, omusajja omukyala omwana n'endogoyi baba batambula bati bagenda ku lugendo ng'endogoyi tekuliko muntu agiriko ne babasanga ne baga neggwe omusajja gw'oli fala, omusajja oli fala n'obeera nga olina endogoyi naye nga mutambuza bigere
n'akwata mukyala we n'akwata n'omwana n'abassaako baba batambula ne basanga omulala agamba naye gwe musajja gw'oli fala gwe mukulu w'amaka naye omukyala n'abaana be bali ku ndogoyi gwe toli ku ndogoyi n'abajjako n'agirinyako n'agenda mu maaso ne bamusanga ne bamugamba naye gwe musajja gwe oli fala omukyala n'omwana babonaabona gwe ssebo otudde ku ndogoyi okitegeera kyegamba nti buli kye yakolanga waabeeranga yaboogera waabeeranga yabalemesa so kati tukimanye okwogera oba okutusongamu olunwe it's a constant ate bangi nnyo muli ku mirimu nze nali nkozeeko mirimu nga osobola okubeera ku mulimu nga bosi tasiima ne bw'okola otya ne bw'omuweereza ripooti mu budde ne bw'ogikolanga oba enyirira etya nga tayinza gisiima ekyo kiva eri mundaye asobola okuba nga yakula naye bamucunya kati n'atandika okukifulumya mu ggwe okitegeera kubanga njagala okimanye mu luzungu bagamba energy is neither created nor destroyed nti amaanyi toyinza kugatondawo ate toyinza gonoona oli wajja n'akuvuma ekivumo eyo energy gyakuvumiddemu bwe kikuyingira naawe kikuyingira tekifa laba naye bwojja n'okifulumiza kati baboosi bammwe basobola okufulumya ebivumo n'olowooza nti toli wakabi n'olowooza nti toligenda mu maaso n'olowooza nti tolibaako kyotandika okakkananga naawe weevuddemu obuzibu bwe buva nti olemesebwa ddala okukola so njagala mukimanye nti criticism is a constant terivaawo ate tolinaayo omuntu n'ogu gw'ogenda kukolera kirungi mwe mwenna muli eyo abamu mulina bweru muweereza famire zammwe sente n'obaweereza sente mwaka mulamba naye ne wabeera nga telinaakuwa ka message nti oba weebale nnyo nga buli lwebakuweereza ka message mubalina abantu abo nga buli lwakuweereza message alina kyeyeetaaga buli lwakuweereza message alina kyeyeetaaga gwe olina kukimanya nti eyo ye constant yeyo criticism y'abantu bajja kubeera nga bagamba nti oyo alina se bw'obeera olina miliyoni 5 olina omwaka 20,000 nga muganda wo asobola okugamba oyinza olaba muganda waffe oyo alina miliyoni 5 naye bwe namugambye mbuno njagala embaga yampaddeyo 30,000 ku mbaga yange obeera otya ne miliyoni 5 n'ompereza 20,000 so criticism is a constant ne bw'onookola otya toyinza gijjawo ne yesu yamulema okujjawo ne katonda yagitsaawo tejjavaawo so let's go forward mu kutandika n'ebintu ebitono njagala osome Proverbs 29:25 Proverbs 29:25 mu luzungu egamba the fear of human opinion disables oyinza okukikkiriza Proverbs 29:25 egamba the fear of human opinion disables nti okutya abantu kye banakwogerera endowooza yaabwe gye banakasuka gwe gy'oli it disables tebawogedde ku polio tebawogedde ku but bagambe it disables kitegeeza ejja ku disablinga business ejja ku disablinga amaka ejja kulemaza okimanyi nti abantu balemeseddwa n'okuwasa abantu be baagala olw'okuba bajja gamba nti naye gwe oli Luganda owasoti munyalwana oli omusajja gwasomye omusiraamu omusajja gwasomye oleeta uti ekikyali ekitaasoma omusajja gw'omuwanvu oleeta uti ekikyali ekimpi gw'omuwala asomye oleeta otya ogusa okitegedde ekyo in fact verse eyo alagikutte kimujjiremu obusemero kubanga bagamba nti it's Proverbs 29:25 egamba the fear of human opinion disables trusting in God protects you from that kati tukimanye nti abantu bo bajja kwogera abantu bagenda tusongangamu olunwe okitegeera naye bw'okuba goolo ejja beeranga goolo ne bwe banagamba lwaki tasaze basatu lwaki tasoose lwaki tagukubye nga yeewunzise ebeera goolo sente ye sente saagala bagambe nti gwe lwaki ozinoonya oddugala lwaki ozinoonya tomaze kusoma sente ye sente bwenjagala otandike n'akatono okanoonya tugende mu maaso so omuntu ayinza okugamba nti omuntu okutya okwogerebwa nyinza kirwanyisa nti ekisookera ddala gwe ng'omuntu olugendo lw'ensi ogenda tutambula bw'omu
okitegeera teri yagenda dukutambulira tebakulimba ne bwoba oyina mikwano gyo ku Facebook 5 ne bwoba oyina WhatsApp contacts 20 olugendo lw'obulamu gwogendo lwetambulira so bw'ona olinda bali boogere ate kati kankuwa ekyokulabirako bw'oba ogenda kuva eyo gy'osuubula ekyokulabirako eby'amasannyalaze nga by'otunda aboogera bagenda kuba oyirwa kitagenze n'atandikawo restaurant bagenda kubaawo naye teweerabira kyonna kye bagamba okukola era gwogendo kyekolera kitegeera so bw'ona olinda bali boogere oba bw'ona olinda balekera basirike togenda kutandika aboogera bantu bwekiba nti bantu bajja kufa tebali imoto tu bantu nga ggwe aboogera nekira ate olwo twotaga ate aboogera nti buli oboogera gwokakasa okitegeera ngenda baako okulabirako Dominic Otuchet yali akulira ekibiina ekifuga omuzannyo gw'emisinde mu ggwanga mu 2012 bali bagenda mu ggwanga erya Bungereza mu kibuga London mu Olympics abantu babagamba nti Uganda tesobola kuwangula mudaali tetusobola kuwangula mudaali tekisobokera ddala nga ffe tukoze kye bannakenya badduka ba Ethiopia badduka tetubasobola Dominic Otuchet yakosa statement ya luzungu yagamba nti it looked humanly impossible but with God everything is possible yakwata Civic Kiprotich yasemba kutula ku nnyonyi ng'egenda London naye bwenjogerera kati abasooka aba Ethiopia abana Kenya n'amawanga amalala gonna ageta mu Olympics oyo mu mazanyo gwa marathon teri yatwala mulali gwa gold ng'ojoko Civic Kiprotich eyo yafuka fact naye ebigambo byayogerwa wano nga bagenda titebasobola kukola ki naye Otuchet yabagamba nze nakkiriza nti tusobola okugenda mu Olympics ne luno muki n'afuuka mu Uganda owokubiri okununa omutali gwa Olympics mu kibuga London 2012 naye okwogera kwaliwo Otuchet nakola ki n'atambula nakati ebyaliwo mu bijjukira abadde bagoberera so nzimadde kyenkusaba guyina atidde okutandika ekintu kyonna olw'okuba bagenda kwogera ab'eŋŋanda zo omanyi napoyirizi yatugamba nti abantu bangi balemereddwa mu nsi kubanga bawuliza mikwano gyabwe ab'eŋŋanda zaabwe ne banneyiba kitwandiise baliraano so gwoba otuddoga nti banenze sijja kuva wano ku kyeyo ngende ntandikewo chapati store bagenda kundaba batya abadde abeere mu Illinois abadde abeere Abu Dhabi tindunda chapati olwo oba osigaddeyo okitegeera so aboogera abantu bwe bantu bajja kufa naawe oli muntu olina omusayi nga ggwe gujanga okola ekikyo nga bw'okatamu information seeking n'okwebuuza bo bajaga nti bannanga omuntu gwe twagambanga ate bw'oba okola ekitambula nga basirika so okubasirisa olina kutandika na bumalirivu obadde okimanyi nti ensonga lwaki abamu kumwe mubeera mu bumooli its fear of criticism ekyo badde sikimanyi abantu babeera mu WhatsApp group neeyisaawo omwaka mulamba nga talina kantu naaka kayogedde wadde okuteesa wadde okubuuza wadde okuwabula at the back mu bwongo obwo mulimu subconscious ekugamba nti gwe kasita onoogeza n'owandiika statement biri mu luzungu bajja gamba tolumanyi okitegeera so njagala okimanye nti n'okwejja mu fear kutambula ne practice so njagala weemanyiize mu WhatsApp group yejja okujja mu fear of criticism nti tandika na kuteekayo ka message akagamba good morning oddukewo olabe reactions bajja bakuddemu kati wabaayo ensonga jangu ogiteeseeko okitegeera abasajja abagezi ennyo kati nze self esteem yange eri mu bire nti nze ne bwenjogera oluzungu n'enkuba embogo nze nsooka okwesekerera ng'omuntu tannansekerera kitegeeza mba nkugjeeko amaanyi ag'okunsekerera okitegeera nze oluzungu teruyinza kunnumya mutwe kubanga masters namba eri mu luzungu okitegeera nawandiika ebigambo emitwalo 3 nga bya luzungu nenjifunamu first class so njagala kulaga nti naawe osobola omuntu eyamala oluzungu mu P7 n'omala oluzungu mu senior 4 nga toyina failure ye ne bwe wandibadde ne failure oluzungu it's just another language nemu abantu temukitegeera mwe mukikozesa kupima intelligence oluzungu it's just another language ate oluzungu lwangu nnyo bw'otunuulira ku languages endala olufinishi luzibu oluwalabu ate lwo luzibu nnyo kati abazungu bwe balaba abawalabu nga boogera babeegomba naye kati mmwe temumanyi luwalabu naye ate n'osanga omuntu ng'abonaabona n'oluzungu n'omusekerera
tuyite omuzungu ayogera oluganda olaba oba buli kimu tekiitusese ate temujja kuseka ate kati omuzungu mujja ibambi muzungu bambi yakaluyiga ebirimu ffe mu Afirika wokka beeri tebaseka omuzungu teri era woomanyira nti oyingidde ebungereza kwogera luzungu lufu ng'obuuza directions naye ng'omuzungu agezaako okukutegeera kuba luno oluzungu lwona lusoma nze kineewunyisa kankubulire Elijah oluzungu bwe twogera e Uganda terukola bweru kituufu nnyo terukola bungereza gye lusibuka terukola baba tebakuwulira nakibagamba dda wano ffe tugamba taken babangereza baga take buli awali make bake take kati luno bwe tuga take agambye atya Kalema Ronald agamba Arabic is very easy to anti kati tomanyi nti kati nange bwe lwakuba nkola sente ndaba nti okola sente kwangu ne wali atako atazitegeera awo okola sente Kalema alaika tayina mikwano but logically Arabic muzibu kankuwulize namusoma Arabic is a very logical language bawandiika from right awo kanga tunagenda nako okuva ku left okudda ku right ekyo kyokka Arabic kati kankulage eno ngenda kulagayo simbo oba oyinza okugiraba obulungi simbo ya Arabic eyo shinun naye kasiteegeza neyeegatta bwe yeegatta ku letters endala erina okusuulako akakira tebeeza shinun hau dali zali ezo zonna zigenda zisuula nga zikyusa dimension so criticism tugenda kukikomyawo tulabe oba tuyinza okuleetayo language endala okuleetayo fee endala naye nga njagala okimanye gwagoberera House of Wealth njagala okimanye njagala oddemu amaanyi saagala oggwemu maanyi njagala okimanye nti okwogera toyinza kusaanyaawo kati olina kukola bukozi nga totidde bakwogerera kituufu nnyo era kaso kitegera nti tusobola kusaanyaawo kuba kati olaba omuntu waba asirise tebamwogerako naye buli kyogenda okukola kyonna kakibe kirungi olaba n'ayina biliyoni mumwogerera n'ayina oluyimba olubi mumwogerera luyimba olulungi mulwogerera gyobadde okimanyi nti bw'onookola akakaddeko ne kawera ne babeera nga tebamanyi gye wakajja bajja wata muganda yatunda malaala oba watunda ettaka lyewammwe oba watta baganda bo oba olina okubanga oli mufere kituufu nnyo so plan yandibadde nti olina kukola bukozi naye abantu balina okutya fear of criticism yekeeping abantu mu bumooli n'obeera mu boardroom meeting ng'abantu tebalina kye boogera ne bakuga gwe ekintu ekyo okyogerako ki nze nzikiriziganya n'abalala bonna kye bagambye yongerako lwaki byogere byonna bye yagambye okitegeera obiiko ky'ocontributinga so njagala otandika okubuildinga self confidence yo ejja kubanga ekujja mu criticism era abantu bangi nnyo balemesebwa okujja ku House of Wealth oba okugenda ewalala obbawa amagezi kubanga batya criticism nti alowooza bw'anajja n'aŋŋamba nti okimanyi nti nno banfera ne muga bakufeera batya naawe ekiwali kwega n'abeera ng'ekyakitya kati n'asigala ng'abonaabona n'ekizibu ki so criticism temugitya in fact nze bwe mba sifunye criticism nze sibeerawo era nze njirinda nange njagala kuba kuyambako mu ddaala criticism njirinda olinanga nti naye ekyo kyoyogedde era kyova olaba peegi yange njagala ogikebera okuva lwe twatandika peegi House of Wealth abantu bonna bazze wano nga baagala okuvuma baagala oleeta okuyomba naye njagala okebera replies House of Wealth oli ne bwagamba mbu tulimba ffe tetuwakana olwo yagamba ng'osomesa wali osomesa oba ku livulegi koye this is nonsense Filipo Buwayini mujjukira ne wandigambye waseka na busesi nze binzisenseko okitegeera kuba sisobola kubeera ku level yakumanya n'abantu bonna waliyo okubaayo abali eyo nga mundaba ng'okumanya kwammwe ate kuli waggulu nga kusinga okwange abalala nga kuli wansi nga mbasingako abalala nga tuli ku level okitegeera kati okumanya okwo nti nina bensinga wali abansinga kimpa emirembe era oli buli lwaba abyogera
ako kakola so kati ndoza tugenda tulete ku fear endala fear of poverty fear of poverty ndoza okutya obwavu eno mu fears omukaga zizwa sandise nazo yesinga okubeera ey'amaanyi mu nsi nti abantu bangi batya obwavu kati batya obwavu nga tetuliiwo era bajja kutya obwavu mirembe gyonna egikola ki egirije naye okutya obwavu kusinzira ku era kutandikana kuvumirirwa okitegeera nti buli woba kuvumirira notakola awo ekidirira obwavu n'okubutya nga bukola ki busembera naye ebintu ebisingerera okuleetera okutya obwavu kwe kuba nti tuwongerayo kitwanise procrastination okusigala nti ekintu kyowagambe nti bannange nga mu meeyi nga lumu njala kutandikawo edduuka nga litunda bizimbisibwa kitwandiisa hardware okitegeera naye meeyi bwatuuka nga lumu gwe n'oyongerayo kitegeeza nti no osigadde mu bwavu ate ngaokola ki ng'obutiira ddala so procrastination okusigala ng'oyongera ekiwandikoze bangi muli oyo mugamba nti enze omulimu gwonna gutandika okukola emyaka ena emabega naye ekyamazima njagala kutandikawo gundi oteero nga ntunda mmere nga nsapulayinga masomero nga nsapulayinga bali ku sayitisa abazimba naye otya buli kaseera oba oyongerayo okitegeera gyokoma okwongerayo osigalamu eyo gundi y'okutya obwavu abalala batambulira mu kuba nti no buli kaseera ayina kye bayita indecision tasalawo nkole ki oba ntandikena kulunda nti oba ntandikena kulunda bumyu oba ate ngende mu kulima oba ate nsubula China obutasalawo bukujjula n'osigala mu kutya obwavu buli kaseera neweesibirayo okitegeera so mwembeera ng'otambulamu embeera y'okusigala nga tusalawo nogamba bannange oba ndizayininge oba ate nzira nkolayo omwaka gumumulala oba nsooke kuzimba oba nsooke kutandika bizinensi obutasalawo bukwongera okufugira mukola ki n'osigala nga era n'obwavu okola ki obutya ddala era nga mwowugira ekirala ndowooza okubeera nga weeraliikiridde okweraliikirira oba ojja kiyeetenga n'ebintu ebirala okubeera okweraliikirira okwogerako okweraliikirira okutya okufa oba okuluzinga ebyolodde byolina ebyo byonna bikuleetera ki okusigala nga weekuumidde mu kutya obwavu owaayi obadde okimanyi nti okutya obwavu kwe kuleetera abantu okubba kituufu nnyo okutya obwavu kwe kuleetera abantu okubba okutya obwavu kwe kuleetera abantu omulugube okutya obwavu kwe kuleetera abantu okwekyusa okufeera kati kankikunyonyole nti abantu tebagenda kirabirawo naye obadde okimanyi nti abasajja ffenna batutonda nga at the back of our mind emabega mu bwongo bwaffe tusobola okumanyirawo kankikutunulize bweti omukazi bw'ayita omukazi bw'atambula nga wakabina kanene n'ayita ku basajja nga baliko bye bakola bonna balina otunulayo naye oyinza obabuuza lwaki batunuddeyo bonna ne batakuwa nsonga eri awo eri definite naye usually kibeera mu mutwe kuba Katonda yatutonda nti ow'ebbeere eddene n'owakabina akanene babeera fertile kwegamba mugimu mwangu wakuwakisa ajja kuzaala kati ekyo kirina engeri gye kijjanga kiri eri mu mutwe kyekwese abakyala bo tebakimanyi lwaki buli lwe beekuba ebifaananyi balagayo kabina naye babeera bali mu kulaga kye balinawo munda eri waliyo kispace ekikalu nga kyagala omubeezi obadde okimanyi ekyo nti oli okwekubye omukyala najja ku pate nga amabeere gonna gali wabweru mwe mubeera temukitegeera eri mu bwongo wabeerayo kispace ekikalu ng'anoonya omubeezi ayinza n'okuba alina gw'alina naye nga tali satisfied okitegeera bwe genda okebere Facebook lwaki buli muwala olwe ne bw'aba alidde emmere olugikwata bw'ati ng'akyuka bw'ati ng'alaga akabina ng'alaga akabina ng'alaga akabina waliyo calling mu subconscious mind mugende bino ebintu mubisome waliyo calling mu subconscious mind ng'emugamba noonya omubeezi kino kitereere kati bwe tuva eyo tukomewo ku ssente waliyo calling mu subconscious mind ekugamba nti wabula
bw'oba okwataganye ne mugalu Elijah Paul ne mukola ka business, ako ka business kayinza okuvaamu $2,000,000 kyokka $2,000,000 ezo ziyinza obutamala. Kaakano mugalu Elijah Paul zonna zimugjeeko mu kifo ky'okugabana 10 ku 10 zonna zimugjeeko owona obwavu okakana ng'endagaano ngikyusiza bwegenda otunule enkaayana zonna eziri mu nsi ebintu byonna biri materialistic. Nali nzimba omusajja najja nga tusimye ekinnya ekigenda okuba ekya septic tank. Omusajja najja naga nti septic tank yange eyingidde ewuwe. Nangamba nti septic tank yange eyingidde network omulaba ayagala kulemesa kuyiga naye tukyagenda mu maaso. Omusajja n'agamba nti septic tank yange eyingidde ewuwe. Ne mugamba nti septic tank yange okuyingira ewuwe ekyo tetuyinza kirabisa maaso, tetuyinza kyogera na mboozi. Bwereeta buleesi kyapa kyo nange ndeeta ekyapa kyange, saveeya ajja atulage we tuyita. Naye nga akantu kwagamba akayingidde ewuwe tewera fuuti, enono ye fuuti, tewera na fuuti, okitegeera. Naye nga ayagala kugamba tekayingira nawe kaali wange, naye nga muli awulira nti tateredde. So kyenjagala okulaga nti abantu bonna bwe mubeera nabo mu business, fear of poverty yeeyo kawane okutya okukyasinza okuleeta obuzibu mu business. Nti oli abeera awo n'alowooza ssente ze mugenda okukola tezimala kazitwale bwomu. Buli lwalabanga waliwo share omulugube guvaayo. Omulugube ogwo teguvaayo nti omuntu oyo mulugube, omuntu oyo abeera atidde obwavu. Tunuulira bano be tulina bonna abakola mu gavumenti zaffe, olw'okutya obwavu bwe bamukola oluguudo lwa $2 billion adduka ne $1.5 aziteeke ku akawunti akola oluguudo lwa $5,000,000 olw'okuba ati obwavu. Mwe temuyinza kukitegeera, naye abamulwadde psychological aba alina ekizibu. So tulekeraawo okutya obwavu. Osobola okutambula ku peesi, osobola okutambula ku peesi yo, n'otambula ku peesi yo n'ojja ng'okola akasenteko. Obuzibu bwe tulina sente za slow motion. Awo ngenda kwogerako wali nga twogera mu old age. Naye njagala okimanye nti okutya kw'obwavu kwe kusazisizaamu abantu agreements ze balina, abantu ne baleeta emirugube. Kyova olaba abantu nze bensinga okukolagana nabo mu business, nsooka kulaba oba mugagga mu mutima. Omuntu omugagga mu mutima ng'obwavu butasoose butya, oyo yakolaganika naye. Naye omuntu kasita abeera nga mwavu mu mutima, ng'olwedde mwavu mu mutima nga yatidde dda obwavu, atta mudiirwa atta yeekyusa n'omugaa nti naye owaaye bino ebigambo byendikoodinze gwe wabyogera nga tukola endagaano eno nti oyo sinze, oyo sinze. Ne mutandika ga wabula gundi oyo yeeyisawo aba yatidde bwavu. Obwavu buba bwamwetoolodde nga yabutidde, kati afuuse ekizibu. Abantu bangi era mu kutya obwavu nga bw'okireese nti wakyogerako n'emabega wali before nti twerabira nti sente si zaffe, sente si zizo, sente za Bank of Uganda. Ekyantu bakola ki? Sente za Bank of United Arab Emirates, sente za Bank of China, sente za Bank of England bw'oba oli Bungereza. So nze bwe nkitegeera muri sente za Bank of England nga ndi Bungereza, kitegeeza te obwavu mbanja kutya bwaki. Okitegeera? Tekitegeeza nti njagenda nkole ddiiru tugambe nti tugenda kukola partnership n'omuntu omu mukola business ate kituuka ekiseera ngambe nti leka kanzitwale nzekka. Sente ne bw'oba olina $1 era ojja kugiteeka ewuwo gisibire mu nnyumba, ojja kumaliza ogizeeyo gireete abantu bakole ki, olw'ensonga sente si zizo, sente za Bank of England. Katukozesa England kubanga be bananyini pound namwe mugimenye mu kuzitowa ki mu nsi. So fear of poverty bangi balemeseza okutambula, era bagamba nti yeyo fear ekyasinza okubeera amanyi mwezo fear z'omukaaga. Okitegeera ekumira abantu nga balina enneeyisa ezirowooza enkya lwokka
nekumira abantu nga bayine neeyisa okwerowooza kweka nti osanga oli omusajja mu kubajja entebe tamanyiyo mulala naye nga teriyo muntu we wakubiri gwayigiriza asobole okubajja entebe zezimu nti newaba avuddewo katolaba kino kyetuliko House of Wealth nejja neega nti Mugalu Elijah Paul naawe oli mugezi jangu oyogereko eri abantu okitegeera abala abantu balaga naye bwe naamusembeza ate n'abeera nga naye aguddewo House of Wealth endala okitegeera nze njagala abantu baggulewo House of Wealth nga ezaabwe endala nnyingi kuba abantu baffe bangi baavu ebyo si byentya okitegeera kubanze manye ebintu ebivaamu ssente ebirala bisukka omutwalo kati toyinza kunsibira okitegeera kyobulaba nze nzigulawo omuntu najja n'ayogera musobole okubeera n'emitima emigagga bw'obeera n'omutima omugagga ojja kusembeza Dennis Tuminaga Kuwait dinar is the highest currency in the world ekyo tewali akiwakana naye olina okumanya nti tezitowa it can't dola yesinga amaanyi kyokka nga ate si yesinga sente Kuwait dinar bwe baba baagala okumanya nti leero ebeera ya sente meka it's tagged on a dollar nesooka weebuuze Kuwait dinar ne pound sterling nsimbi kye yasookawo era sterling ekoze etyo okubeera bwetyo okuva abangereza abo lwe baabaawo ekyo kasitona okiyiga ojja giwa respect kituufu nnyo so mbadde nkyayongerayo nti buli oba ng'otya obwavu kitegeeza ofuuka gwe bayita nansi wa mukange nti bw'obaako ky'otandise oyagala gwobeera okimaliriza gyekiggwera value chain yogabane oyagala ojja ebintu tugeze mu kyalo Luweero obyerete nakasero obitunde otekewo obivale sente zale mu banka oddeyo byonna olwokuba oti obwavuga nti bw'onoyigiriza abalala bagenda kutwalako sente ng'omalirize nga gweyavuwadde kitegeera so ebyo no byewala olina kutegeera butegeezi nti sente sizizo sente za bank of kati kyemayo muli mwina sente ku account muterese abalamuzi bintu naye bonna woziteeka teziriko nti Bank of Newton eyo banka tetugimanyi niwankubadde azirina teziriko nti Bank of Dennis gwayogedde ku dinaali niwankubadde zirina ziriko ki Bank of Uganda ne mwami Yoweri Kaguta Museveni teriyo lupapula lwali lufulumye nga luliko nti Bank of Yoweri okitegeera so sente sizaffe sente za banka so bw'oba otya obwavu sooka olowooza sente sizizo ojja zikola ziwere kituufu naye zisigaza ki tezikwerera kutya bwavu naye nga jjukira neneyisa ezikujja mu bwavu weeri kasita oba ng'olina obwagazi kasita omanya nti komera lyo obwavu lyokomera naye okutoloka layisi oditolokamu ekyo kyo ki layisi nekera tolina kutya obwavu olw'ensonga gwoba tozirina osobola okuba nga luwe bituddemu sente oba nga bibyo oba nga si bibyo nga byaganda zo omwami ono bwe yali agenda Bungereza njukira ku story yagamba nti yali yeetaaga almost $250 billion eza sente za Uganda ogenda Bungereza okusoma naye nga sente za abangi byali mu kampani gye yali akozesa okuwola zaali zitudde mu abo n'anoonya omwami omu ng'alina ekyapa n'amugamba nti tukozese ekyapa kino nfune sente mu banka emu nsobole okugenda Bungereza asome kati kageza kukiteekawo nti mwobwo budde yali mwavu okusomera Obungereza nga teyazirina naye yatunula ebbali n'alaba biki ebituddemu sente ngezako kiri eti ngwendiriza okubogoga nti banaye nti obwavu naye nga ali ebituddemu sente tiyatunula naga omwami gwe yali yawola sente ze nga ziremereddwa okudda yamugaa tukwate bukwasa ekyapa kino tukiteeke mu banka mpe sente ngende Bungereza okusoma gundi masters gyayina mu information security so okutya obwavu kyo kigenda kubeerawo ebbanga lyonna naye olina kutunula otya sooka otegere nti sente sizizo ne bw'onozikola nga zikola sente sizizo sente za Bank of ki sente za Bank of Uganda sente za Bank of the Arab Emirates sente za Bank of Oman okitegeera so bwekyo tulina okutambula nga tulwanyisa okutya obwavu then olenza okubuuza nkoze ntya okuva mu kutya obwavu ekisookera ddala information seeking okwebuuza by the way bwe weebuuza nvudde ntya mu kutya obwavu bye byaleesa House of Wealth kyekyatuleesa tukubuulire okuggwamu okutya kwonna naddala ddala okutya okw'obwavu kwatagana nnyo ne House of Wealth tukulaze Mugalu abadde akugamba sikiwa oba omutegedde bulungi
Mugalu agambye sente za Bank of Uganda, sente za Bank of England, sente zaawa. Kyabadde ayagala okutegeeza nti sente gye ziri. Kyabadde ayagala okutegeeza kuba gwe tetulina kuuma, nze naawe tetulina kuuma, naye bank already yakuba sente newandiikako legal tender for Bank of Uganda. Yazikola dda. Bank of Uganda yakola dda biliyoni nga 8 sente gye ziri. Kati bwe tumala okugamba nti sente gye ziri, bakasitoma gye bali. Obadde okimanyi nti Uganda buli mwaka etuwaayo abaana akakadde kamu. Abaana abo abantu be bazadde akakadde akalamba buli mwaka balya ki? Bambala ki? Banywa ki? Bagenda somerawa? Ani anaabatambuza? Sente gye ziri, banka yazikoze dda. Kitugamba saagala otebwavu. Siina sente. Sente gye ziri mu mabanka, sente gye ziri mu bantu, sente gye ziri mu bintu. Okitegeera? Kati omuntu yenna atya obwavu, ye options ze ziba zikendedde. Okitegeera? Kubanze tokulaba Mugalunze nkwagadde nnyo okuleeta wano nti tulaze abantu nti possibility weeziri. Okitegeera? Eyo story gy'oyogeddeko eyange ey'okugenda e Bungereza najagala nnyo, era naawe story eyo tujja kujja wano tutandike okubanga abantu tuzibalaga bakimanye nti okukolera House of Wealth omuntu abeera ali practical, tewali kye tutatuukamu. Baali bamaze okunziba miliyoni ezisukka mu 45. Nandibadde ngamba tewaliiwo sente kanneetuge, naye natunuulira ekyapa nga kituddemu sente. Ekyapa nze nga nkirabamu omusimbi mungi, natunuulira okusoma nga nkyakulabamu sente nnyingi, nti newakubadde okusoma okwo kwali kwetaaga obukadde nga 2 nga sibulina. Nali ate bwe ntunuulira ekyapa kino nsobola okukirabamu sente, era nayita nnyini kyo ne mugamba waaye nkubanja nti kino ekyapa nze kankitwale mu banka bampe sente neesasule zino zenkubanja. Okitegeera nti obugagga oyita nabwo. Kyobulaba ffe kati nganze Newton Buteeraba, era kyenjagala ne muganda we Mugalu Elijah Paul, naawe kennyini alaba House of Wealth, kyenjagala okimanye oli bwakubba n'osooka okizuula nti tabbye bwongo obwo, kwatiriramu awo nteekemu ku mazzi. Lowooza owulidde kasooli akubba n'atatwala birowoozo byo, kitwandiyise mindset oba abatannatwalayo siringi 100 n'eki. Oli bwakubba nti twakoze nandyaza amaanya, twakoze ddiiru neyeekyusa, n'okizuula ng'obwongo bwokyayita nabwo mu kasikaaluko. Abatannatwala sente, abaatutte sente naye abatannatwala bugagga, oba osigadde nabo. So kyetwagala tubagambe, titwagala mutebwavu, mutandika okuteekawo enneeyisa eyavuwaza, kuba buli lwokyusa endagaano gye twakola nga nze nkuta n'abantu bo nga bakuta, buli lwoleeta omulugube mu bizinesi ng'abantu bakuta, buli lwolaga amaddu ng'abantu bakuta. Oba oleese enneeyisa ezigoba bakasitoma, ezigoba ba business partner, oba okendeezezza emikisa gy'okugaggawala. So twejjemu okutya obwavu, tukimanye 1 sente gye ziri, 2 obwongo bwe bubeera wano, tandika okulaba buli option nga bugagga, buli option nga bugagga. Gw'obadde okimanyi nti eno podcast tugikola wano teri free, naye eno podcast nze nsobola okugitunda netufuna sponsor. Ate sponsor bw'anajja anaatuwa mmeka? Nze nja mugamba munna, nze ebigambo byempa bya sente, nze njagala $2 zange 2,000 buli wiiki. Okitegeera? Kwegamba I have created something out of nothing. Gwe mwemugamba omusajja yazze yatubulidde yakoze atya, but I can sell it nekinviiramu omusimbi. So Mugalu kyakugamba kituufu, fear of poverty etiibwa nnyo, neffe nga House of Wealth tulaba tusobola okwogerako gy'oli n'ovaamu okutya obwavu, n'ovaamu ziri enneeyisa. Waliwo agamba ano nti a person can become rich if he accepts the truth, the way how wealth is gained, how faith grow. Bwe mutuufu nnyo. So tusobola okugenda ku fee esembayo ng'obudde tebunnatuzibako.
fear of old age. Fear of old age. Fear of old age. Abantu bangi balina okutya okukaddiwa oba okutya obukadde oba okutya obukadde. Kaakano we natunuulidde fear old age mu ngalo nze nsanyusaako ekintu kimu. Fear old age eringa bula fears endala zonna nga bula fear ya criticism. Kkiriza obagaana abantu balina okwogera ye criticism, era kkiriza obagaana tulina okukaddiwa kasoozaalibwa. Ebintu biri bibiri byokka, kuzaalibwa paka kufa. Okitegeera? Ate the only thing we are all doing on planet Earth is growing. Ffenna kye tuli mu kukola. Embwa igwandaba nange kye tuli mu kukola ku makyanga tewali ayosa kukula. Okuva w'oluzaaliddwa. Okuva kasita bageza ne bakuleeta ku nsi pa. Era olugero nti omwana kati bakazadde ikawo ekisibiri kavuddeyo ka premature ka myezi 7. Okitegeera? So growing is the only constant. Ne bw'onookola otya kasooba ng'okyali mulamu, kasoobera nga wazaalibwa, tukula tukaddiwa. Kati obuzibu okukula ng'okaddiwa kirina ekintu okutya okukaddiwa kuleeta abantu mu mbeera y'obwavu. Mbuuza nti butya? Tutandika okusalawo bubi, tutandika okusalawo mu kupapirira. Abantu bangi mu Uganda buli lwagenda n'aziika omuntu ow'emyaka 55, life expectancy yaffe nno ndowooza eri 48. Kati abantu ab'emyaka 3 batandika okutya nti bannange mpezeza emyaka 45 sinazimba, sina mbuzaayo 3, mpezeza 5 nfa. Okutya okukaddiwa kukufuusinga okusalawo obubi n'okolera mu kupapa. Ffenna tukimanyi nti buli kyokolera mu kupapa tekiwangaala. Eyandibadde agamba nti kati mpezeza emyaka gyange 5 kannime kalitunsi, olaba kalitunsi nga emiti gigenda kukulira mu myaka 8 noga asimbyemu kasooli myezi egi yasinga. Ekyo kiva mu kutya kukaddiwa. Okitegeera kyekugamba? Njagala olekerawo okutya okukaddiwa. Nze nabagamba am 35 years old, naye toyinza kukeera nkya n'ontiisa nti ngenda kukaddiwa, kuba nkimanyi nze nkyali ku nsi emyaka emirala 5 gyange mwegi 5. Era kasita olaba Mukama nga nzi ampise, bino Mukama byatera okutuyita. Kasita olaba Mukama nga ampise nga sinaweza myaka gyange 85 ku 9, ajja bankotogedde kuba nkyalina pulaani zange paka ku 85 9. Njagala obeere mweyo embeera. Okitegeera? Ng'olaba okyalina ne bw'obeera 50 years old, okyalina emyaka emirala 4, so totya bukadde. Naye ekiyinza okuyamba okweggyamu okutya kw'obukadde kutegeka buvubuka bwo. Obukadde babutegekera mu buvubuka. Nasomye akantu akasinza okumpa amagezi, ndowooza nakasomye eggulo, nti abavubuka temumanyi what they call to enjoy your youth, and also you cannot differentiate between enjoying your youth and disrupting your old age. Abavubuka temukimanyi. Ffe tulowooza nti bw'obeera omuvubuka olina okwegatta na buli omu paka bwe baggwayo. Bwe tubeera abavubuka olina okubeera ng'okola buli fujjo nti that's what they call enjoying your youth. Mpa sisha oyo munywe, mpa ku njaga, ye mbeera nti omuvubuka nga sikozeeko 3 saamu, mbeera nti omuvubuka nga sikozeeyo 5 saamu. Mulenzi omu abawala 4 kitandaki. Okitegeera?
ogenda kufuna ki chronic disease obeere nakyo paka mu bukadde. So njagala obeere nga buli lwobeera otambula weebuuza ndi bukuwoomerwa buvubuka oba nyonoona bukadde, oleme kubusaanyaawo. Kasita obeera nga weetegese mu buvubuka obukadde bugenda okunyuma. Nze okimanyi obukadde bugenda okunyumira buli lwengenda eyo nendaba ku miti gyensimbye nenyeenya omutwe. Omanyi eka ze naakasimbawo kati eka ze nnina nga Ssekinoomu ne eka ze nnina ne Muzeeyi ne eka ze nnina n'abantu benneegasse nabo ebibiina bye nnina investment club. Buli lwengenda bwinti nendaba emiti egyo nenga obukadde bugenda okutunyumira. Nze bugenda okunyumira kubalaba omulimu gwendimu gwakwogera ku sente zikula bukuzi nga bwe zeetoolako katono ne ziddamu ne zikula. Kitegeeza wenaawereza emyaka 8 nja kujjanga buzi wano ngambe Newton Buteraba House of Wellness ku sente ng'ate zaawera okitegeera nga ndi mu kunyumirwa obukadde butegeke. Kati weebuuze teeka sente mu bintu ebitasaanawo, muli mu kugula amamotoka mapya. Ogamba bateeke sente mu bintu ebizikomyawo nga sente ng'ate zikuze. Muli mu kugula amamotoka mapya, mugula amasimu amapya mugamala mu maduuka ebiri trending ne mwerabira nti wali kagenda zingako buli kipya nga kikadde. Teebereza kankulage buli omanyi buli kadde mbalaga ekizampo nga bwakyaleeta ekizampo okutya okukaddiwa okujjako nga toliiwo naye bw'oba wooli ko ogenda kubeerawo naye okwewala ate kukusinga okubawo. Kati nze olaba siyinza keera kumanya nendowooza ku kukaddiwa kubanga kati ndi mukolerera byonna bigenda okutuuka wo nti nkaddiye oba ntuuse ku myaka emeka ng'akantu nakalabye edda ngenda neewa myaka 5 sibirowoozaako. Naye jjukira buli olowooza ku kutya okukaddiwa kugenda kuwa okusalawo obubi ate n'okufiirwa essuubi kitwandiise losing hope mu bintu byotandikanoga. Kati ekyokulabirako payini gwe muti ogumu gusinga okulwawo okukula n'okuvaako ebibala. Naye buli lwoba ng'otya okukaddiwa tosobola gamba leka nze nzimbe payini bwe nfiira ku myaka 47. Nze okubeera gundi bwayita Saturday plans nti gwe pulaningira weekend yokka olw'ensonga otya okolaki otya okukaddiwa. Mu kutya okukaddiwa ogambye muvaamu okuba nti nno oluzinga essuubi ne muvaamu okuba nti nno otandika okuzimba obuntu nga butono bwokka nga bwakubeerawo mwezi ekinene naye bwe kaba kawangadde mwaka. Okitegeera kizibu okuzimba ekintu kitambule kibeere emyaka 10-15 olw'ensonga kokolaki ekomyeyo. Network eyagala kutuzannya kazannyo naye tukyagezaako. Nina kyembadde njagala okubalaga, njagala otunulire kyengenda okukulaga kati. Eyo screen eyo screen ndowooza ya Samsung. Eyo flat screen senga ogiraba bulungi flat screen eno n'okwenyoola yeenyoola. Flat screen eno njagala nagibalagako lumu nagissa mu museum yange naye njagala balaga omwaka gwe yakolebwa. Ogulabye omwaka September 24. Eyo ye flat screen. Flat screen eyo ya September 24. September 24 genda okebere. Eyo ye flat screen yasooka mu Makerere University. Yemyaka ati 15. Eyo ye flat screen yasooka mu Makerere University. Nagirina mu rumu yange. Nze nasooka okubeera ne flat screen esobola n'okwenyoola mu rumu yange. Ya costinga sente nyingi. Naye kati bwe njitunuulira ebiro bino ne ntunuulira ne flat screen eziriwo eno ate yo kati tekyakiika.
okitegeera kyekugamba. Of course wali ku university kuba kati awo nali mu second year okubeera ne flat screen amasape gaali mangi. So abavubuka abaliwo kati kasitogeza n'oteeka concentration mu masape okubeera ne room eyakabi, room yerimu leather sofa, screen 80 inches, kulaba n'omupiira just 80 inches, kapeti kyoya, buli kimunga kya mutawaana ng'obulamu bwo bwonna bwonna obuconcentrating. Aha, nonoonye ennyumba ng'erina kubeera mu neighborhood ey'abagagga. Mu myaka gye egy'obuvubuka, you are not enjoying your youth, you're disrupting the old age. Okitegeera nti old age ejja etambulira ku time, ettaka litambulira ku time. Bagenda kutuuka okugamba nti akataka akaali ak'emiliyoni 3 kati ka miliyoni 2 bwe nali nakava campus twagenda eyo esaidi z'enajjeera eyo ne tugenda okupangisaayo nga bisiko netugamba nigo omusajja yakava campus anigo otwala mu nsiko eyo naalya yali nsiko mu 26 naalya nsiko kiwaatula ensiko najjeera ate yo najjeera nga kibira ng'ebiseera ebyo ndowooza 5 ku 100 ereka yali yakakadde kamu. My friend, ebiro bino 5 ku 100 ya bukadde 7. 15 years later bukadde 7. Kati mu myaka gino osobola okukwata miliyoni zo 5, actually miliyoni zo 8 n'ozigendamu ku holiday Dubai. Fly Emirates nezikwata hotel tugambe wali ku Burj Khalifa nezikwata miliyoni 8 nezitagulamu kataka gayaza. Muganda wange obukadde bugenda okusinduukiriza emmeeme. So njagala okimanye nti tubaagala nnyo. Obadde okyalina kyobagamba ku fear ya old age? Fear old age era nga badakiyetinga nti etandika na kukola ki kugikolerera mu buvubuka. Obuvubuka bwani badde ku myaka emeka? Twandikaye nti kale okutandika ku myaka 18 mpaka ku 35 nga mukulu wange gyaliko nti awo wali omuzannyo omutuufu ng'okola ssente ozikuza n'ozisigaza. Naye bw'oba yagala otuuke mu bukadde bwo nga tobutya, tunuulya ebintu bino wamanga nze njiyita minzaani. Mu nsi tulina minzaani ziri 2, kaabe Bill Gates, kaabe Mark Zuckerberg, kaabe Mayuni, kaabe aliko Dangote Omufirika. Tulina minzaani etwala ssente nga tezikomawo, ntuba n'eminzaani etwala ssente nga zikomawo. Kasita okkiriza ejjinja eriko minzaani etwala ssente nga tezikomawo ne zisowa okusinga etwala ssente nga zikomawo wakati w'emyaka 18-35, eyo minzaani neebanga etwala ssente nga tezikomawo yezitowa okusinga eno etwala ssente nga zikomawo. Seruganda obukadde oba olina kubutya kubanga teriyo obukadde bumenya ng'obukadde nga tebuliimu ssente. Nga bwe yagamba kankiddemu nti the only true freedom is financial freedom. Omukadde nga yeetegekera ebintu bye nga bwagaye nti obeera ku Dubai ogenda families netulako kati ye ku myaka 7 ne bwagaye nti atulako eri Singapore Airlines emutwala muni kitaba na limit olw'ensonga ye obuvubuka bwe tiyakola ki tiyali mu masapi yali ategeka. Minzaani eyo kasee kulema okubalansinga gwe noobanga ezifuluma zennyingi okusinga ezikomawo ng'ate zikuze. Minzaani gwe noobanga yaka otwala butwazi mu yaka kolido ogenda Zanzibar bw'otuula ku business class yo wagifuula ya bulijjo. Yes, bo bajja zikwata bo tebalina buzibu olw'ensonga yagiyiya yakuza ssente ze. Kitegeera? So lwanyisa minzaani etwala ssente nga zikomawo ezitowe okusinga etwala ssente nga tezikomawo togenda kutya bukadde. Yeba ne teri muntu atya bukadde ng'alina ssente. Ate otya because bw'oba olina ssente zongo obukadde ogenda butya lwaki eddwaliro lyagala ogendamu ligenda mutoba na limiti. Bweba mmotoka ng'efulumye osogigula. Bwebanga gyogula ebintu ndakaseera ekyokulabirako osobigulayo. Okitegeera? Obukadde ogenda butya olw'ensonga minzaani ya ssente ewewuka. Ejjinja kuliko kakwota. Naye bw'oba olinako mayinja ga kilo zokka tosobola kutya bukadde. Ojagamba obujja bujje. Kitegeera? Kijje kati ekyo kyentera bagamba nti bwe weetereza mu mbeerayo
nobeera ne savings nobeera ne investments nobeera nga gwe toyina bbanja financial independence ne bw'obeerawo ku myaka 10 okitegeera ne bw'obeerawo ku myaka 10 toyinza kutya bwe bagamba oli omukyala ya may she rest in peace omukyala gwayita Annie Potts eya receiving ebungereza yaweza emyaka 85 nga bw'asanga nti omutima tegukyassa nga bassaamu peseta akuuma kali akabuzi okusanga gwebase kati ye abeera lake nti ensi gyalimu ekimukolera nezino ensi zetulimu nga zi Uganda zaani health sector yaffe si yakabi nnyo nti bajja kubeera n'ebyo ebintu naye kyandibadde nti bw'okaddiwa ne bagamba nti mwami muzeeyi buteraba wangi tukebedde omutima gwo nga gunafuwamu ngamba bugambi peseta eriwa nti eri Bungereza kale tiketi yino biki nga bantwala nga basa bwe baga nti sikyasobola tambula nga bapakiramu ebyuma mu magulu nga ntambula abazzukulu bange bonna balina okujja ewajja gy'oli ow'olugezigezi bazzukulu be balina okujja ewajja gye ow'olugezigezi si bwe batyo bebakola anandabisa obukadde bugenda kunnyumira myaka 8 by the way obadde okimanyi nti Japan mu mboozi y'abakulu ow'e85 yakusigala ku luggi okwerokaminga abayingidde takiika mu meeting mulimu ba 9, 95, 12, 12 ne batuula era ow'e85 aba muto nga mu Okinawa okitegeera mu Okinawa abantu birana okundagulu bali myaka 10 Rita namwanjako ka pacemaker awo tugenda bugulu obwo ng'akafa bampa kalala kuba sentaddewo okitegeera sente zitaddewo nino waliwo obutaka bwendi mu kugula kati nga ngambe yo insurance yange nsi gwendikira ne banga nti basi simanyi bansanzeemu biki ngamba akakayumba n'akakayumba obwo buveewo nze muntwale yindi ebintu ebyo si byagala biwulira obeere nga weesetinze the fear of old age tukugambye tukola etya fear of old age etuleetera okubeera nga tupapirira mu kusalawo ne mu kukola ebintu ate nga sente zo zijja kasoobo so tukozese nnyo obuvubuka bwaffe mu kwetegekera essaawa z'okusomasoma omale mwenna mukimanyi nti okusoma kuzibu ng'ozadde abaana okitegeera so ng'abaana tebannajja soma omale ng'omwana akyali omusomo omale sakitati bwe binajja bitandika okusika toyinza kubanga onoonya fiizi z'abaana kaakano tebali mu kuddamu ng'ate naawe onoonya zizo nti naawe okola upgrade awo obeera weekubye ejje so kozesa obudde buno obw'ekivubuka okutereeza ne bw'oba owezezza emyaka 5 totya bukadde okyaliwo mwebale nnyo okutuwuliriza tuyinza okwogera ku ssente paka enkya paka luli naye mwe musinga musharinga video ya House of Wealth abantu abalala babeere nga baganyulwa abantu abalala babeere nga bayiga kyekitwagaza twandibadde tuli abamipiira ffe bulaba twagala emipiira okitegeera twandibadde tulina ba girlfriend baffe nga tuli mu kutegeka twandibadde tukola ebintu ebirala nkuyanga ate nammwe mwandibadde mukola ebintu bingi nnyo elsewhere ne musazeewo muyimirire naffe mu kibiina mubeere nga musoma tojjanga okusharinga video yaffe mpozi nga amaliriza waliwo gurupu empya gye tugenda okutandikawo ey'abambassadors naye buli ambassador nze kenyini nzija muyimba okusiza abamu mbadde sinajja olw'ensonga bwe navudde Dabi akawunti yange nade nkozesa nagiuzize eya Mugalu Elijah Paul kati nagudde empya ya Mugalu Paul naye ngenda gataka Elijah osobola okubanga adangoberera ategeera bulungi nnyo kyengeza okugamba nti twagala bambassador nga osobola okusharinga podcast eno mu groups eziwera wakati wa 5 ne ku 10 message esobola okutambula eri bannayuganda okutuuka ku kiri ekigendererwa kyaffe nti eddembe mu byenfuna kyetwandisa a financial free Uganda ogituukako gw'olina omulimu munene gw'okuzannya era nkwebaza ebbanga lyonna ate nekira nti data gw'okozesa okulaba podcast ate gwoba okozesa okusharinga video takyuka teweetaaga data wanjawulo okusharinga oyo yennyini gw'oli mu kulabirako kati otapinga buli kagambo share n'osharinga bano ne balaba naawe obwannakyewo oba obukoleddeko awo ng'osharinze video ng'eno olw'ensonga eŋŋoma y'okukola sente zikuza n'ozisigaza teri agikuba ano mu region sijja nagamba Uganda
kangambe region ya Eastern Central Africa tera gikuba nga poloti 58 so Seruganda gwo mu ulimu goyinza okutukolerayo oba okukolera mu Uganda ali eyo na jali ku kumushiyalingira ka video akakoleki arabeko ayige ngarasudeki ngarasudesero kujja ko gula buguzi ki data go mulimu tuyino kola so amanya naga ina chuza page yange eri Mugalu Paul kati empya so wenja mu inbox yo bogo so kujja mu yange nemba nga nkola kitugenda kugata mu group ejo tugenda creatingawo eya 219 ba ambassadors nenga mainly twagala ngo oli mu group 5 banyi mulina mu group 6 abala muri mu 2 so kategori de woyita ko nadda so twagala akatu 5 ku 10 obengo shisobola okushalinga buli tula buli podcast beja masogo ngojikasuka teriyo bode bogenda kulwa teriyo sale jakole bene wakizo ati no mundu yashalinze video house of kati rubya mire ya mulumye osigalanga gwe izira musigalanga gwe kakoza de osigalanga gwe uja kisiujama osigalanga gwe mbabazi anjira tulina kyogenda kola kyo kufirwa ko kastoba ngo sharinze video. So webale nyo Paul, next week next Saturday kusaa 10 tujja kumaliriza ne fear, tujja kuleta fear ya ill health, tulete fear y'okufa, tulete ne fear ya losing a loved one. Tujja kukwata kwezo fear 3 tukulage engeri gye ziyinza nazo okubeera nga bw'oba ozisembeza ziyinza okukulemesa okugagawala. Newton Buteraba, House of Wealth, ne muganda wange ne Mugalu Paul Elijah, House of Wealth, ne Mugalu Elijah Paul wa House of Wealth. Tujja kuba tukomawo next Saturday mungero okuleeta abantu kati 219 ekintu olala ndowooza engeri gye tukikolamu tutandise okikola double tuleeta double trouble mu sharing video mwebale kutulaba mukama bankumire bye bye.